Kiranye kigambo kino Bobi Wine kati akuze awezeze emyaka anabeddu. Happy birthday Bobi omwagalwa. Kulika nnyo okutuuka ku birthday. Emyaka na si mitono ate nga si mingi. Tuyise mu weekend eno yonna nga tuli mu bikujjuko byokka. Aketalo kabadde kamanyi mu Afirika Sako ne Yuropu. Kulika nnyo okutuuka ku birthday. Emyaka na si mitono ate nga si mingi. Life begins at 40. Bobi Wine we yatugambye kati yali mu kulya bulamu okwetoloola enseno yonna. Kulika nnyo okutuuka ku birthday. Emyaka na si mitono ate nga si mingi. New Bizonto naffe tuvuddeyo n'obubaka bw'okuyozayoza. Tubulese gy'oli bbulo waffe. Happy birthday Bobi omwagalwa. Kulika nnyo okutuuka ku birthday. Emyaka na si mitono ate nga si mingi. Tubaniriza nnyo mu kitundu ky'olunaku olwaleero. Kabebi mama kanguze kati kali mu myaka ana. Banange munatusonyi wanyiganyige. Happy belated birthday. Banange obaka tubulese naffe obyozayoza. Twegase ku nsi yonna ffe bani abasigalire emabega. Nedda bakulu nedda. Tulese obaka bubuno ffe ba New Bizonto nga ne YouTube channel yaffe. Tiwa New Bizonto genda yo bambika wakaje kali ne Facebook page yaffe. Mwala byeranga tukiwanise waggulu eri ku kalaba pa. Feba New Bizonto kawaka tukatandise. Feba New Bizonto wegase ku nsi yonna okutuusa obubaka obuyozayoza Bobi okutuuka ku birthday. Kulika nnyo Bobi waffe. Happy birthday Bobi wa Babi. Happy birthday Tata Kapala. Happy birthday Bobi omwagalwa. Kuliko kutuuka ku mazaliwa. Webale kutuuka kwa happy birthday. Enseno gye mulaba erimu abantu bangi era buli muntu alina olunaku lwe be bamuzaalirako. Ekyo nno kikulu nnyo. Omuntu okuzaalibwa najja ku nsi kuno kibeera kinene nnyo, kiba kya muwendo nnyo. Olunaku lw'ozaalibwa lugirako ebintu bingi nnyo okuli emmunyenye erina okukwakira ku nsi. Buli muntu ku nsi eno alina emmunyenye ye emwakira ku nsi okutuusa lwafa. Era olunaku lw'ofa emmunyenye lwezikira 12 Ogwokubiri 1982 emmunyenye ya Robert Kyagulanyi omulungi yetondeka ku ggulu okutuusa olwaleero. N'abali ku nsi eno tulina ensonga enkulu. Lwaki tuli ku nsi eno? Ekyo abamu temukimanyi. Tuddamu obategeeza nti buli muntu ku nsi eno Katonda gwe yatonda alina ensonga ddala lwaki ali ku nsi. Ekyo mukitegeere. Wabula bambi obutamanya n'okulumibwa kwa Sitaani bitujja ku mulamwa ne twerabira amakulu wamu n'omugaso gwaffe Katonda gw'aba ayagala tutuukirize ku nsi nga tunnadda gy'ali. Kyokka ekibi bambi tutuuka okuddayo gy'ali nga bye yatutumye okukola tetwasobola kubikola. Wabula abatono ennyo abalwanyisa Sitaani batuuka okudda ewa Katonda nga balina kye bakoze. Era abo basiimibwa Katonda abasiima olw'okukola ebyo Mukama bye yabatuma. Era ffe tulowooza nti ne Mwami Kyagulanyi agwa mu bantu abo abaligenda mu ggulu ne basiimibwa Katonda olw'okukola emirimu gye. Tukimanyi bulungi abamu mujja kunyiiga nnyo olw'okuwaana Bobi Wine naye mmwe mumanyi jasi tetwagala mufune ekyokuyiga nga mumuyigirako ebintu eby'enjawulo. Omwami Kyagulanyi yazaalibwa nga ffe, alya nga ffe, asanga ffe, atambula nga ffe, ayogera nga ffe. Kyokka alinamu ekyenjawulo ennyo abantu abamu kye batannamanya. Singa Bobi Wine ono tabaddemu kyanjawulo naffe olwaleero tetwandimwogeddeko. Esooka weebuuze lwaki buli positi naddala ku Facebook ewanise Bobi Wine. Olowooza mu nsi eno Bobi Wine yekka ye yazaalibwa yekka ku lunaku lwa 12? Olowooza kisoboka? Ekyo nedda tekisoboka. Gwe weebuuzeemu nti lwaki ate ye yasukkulumye nnyo ku baana banne bwe baazaalwa nga 12 omwezi gwa Febu. Kati nno mukkirize mwenna abaazaalwa nga 12 nti kabaka wammwe, kabaka w'olunaku olwo ye Robert Kyagulanyi Bobi Wine likola nsimbi. Kati nno mukkirize tusumulule entanda anyiigaanyiige ffe tusimbudde. Omwami Kyagulanyi kyakulabirako kinene nnyo eri famire ye n'eggwanga lye Buganda n'ensi ye Uganda ne Afirika yonna. Abakitegedde mukube kaluulu. Fennanga
bwe tuli wano tumanyi Bobi Wine tubadde tumulaba tubaddewo nga waali bamuzadde tulaba akuze tulaba ati awasiza tulaba azadde tulaba ati afuuse kyali ekyo ffenna nga tulaba tuti kati nno oyo ye Katonda bw'atyo bw'akola ebintu bye kino nkyogera nkakasa nti mwami Bobi Wine emyaka 10 emabega yali takirowoozaako nti abusobola okukya n'avuganya Museveni okubeera omukulembeze w'eggwanga Uganda wabula ye Katonda yali yakimanyirawo nti nkusindika ku nsi okole emirimu gyange okole guneeno okole ne guneeno oyo ye Katonda nannyini nsi eno yonna yadde nga tujaguza amazaalibwa ga Bobi tetwonoona biseera ekyo nedda mikwano waliwo kye mutalaba kye twagala mulabe mwenna omwami Bobi Wine akyusiza nnyo ensi eno naddala abavubuka abalaze bingi nnyo naddala okwekkiririzaamu nti nabo basobola ddala okwekkiririzaamu kintu kikulu nnyo nnyo naye ate abasinga tebakitwala nga nsonga nsonga kikulu nnyo mu bulamu bw'ensi eno okwekkiririzaamu kiyamba nnyo nnyo ekyokulabirako tubawadde kya Bobi Wine omuntu n'ojja n'ovuganya Museveni nga tolina nnyo bukugu mu bintu bya politikisi nga gw'ovuganya naye amaze emyaka 5 ng'ali mu politikisi ekyo kinene nnyo kitegeeza bulungi nnyo ky'okwekkiririzaamu ekyayamba Bobi Wine okuvuganya Museveni era abantu bangi naddala abavubuka nabo baasituka ne balaga okwekkiririzaamu ne beesoga politikisi era ne bawangula abo bashami mu malende ba Francis Zaake n'abavubuka abalala abawala n'abalenzi baatandika obulamu olw'okwekkiririzaamu era bangi kati bafuuse bagagga olw'okwekkiririzaamu nga bakopye Bobi Wine ekyo kyakuyiga kimu mukitwale nga kikulu nnyo mutegeere ensonga lwaki abantu bangi baasanyukiddeko nnyo Bobi Wine ono wano ng'akuza amazaalibwa ge aga 40 years ekyokuyiga ekirala kyetufuna ku mwani ono akulaga nti omuntu asaanye mu bulamu abe mugumiikiriza nnyo akwate mpolampola olwo atuuke bulungi ku kigendererwa kye oyinza okwekanga nga Bobi Wine ono yafuna ekirowoozo eky'okuyingira politikisi naye n'akwata mpola n'akizimba bulungi nnyo ate mu mpolampola ne kikwatayo bulungi nnyo mukirize oba mugaane Kyagulanyi Ssentamu oyo mu kalulu akawedde yakwata kisooka obutassa ssente mu kalulu ka pulezidenti kino kyalaga bangi abaludde mu politikisi n'omuntu asobola okufuuka pulezidenti nga tayonoonye ssente nga bamulonze bamwagala ekyo mwakiraba era mwakitegeera kwegamba Bobi Wine ebyo ebiwanvu nnyo tetuyinza kubinyumya ne tubimalayo byonna twagadde balagako nti Katonda yamukozesa abanyiiga munyiige mulifa we mutyo sebo mwami Kyagulanyi happy belated birthday weebaze Mukama akuwangazizza atyo ate n'akukozesa mu maanyi bwe gatyo weebale kubeera kyakulabirako kirungi eri ensi Uganda ne Afirika yonna enga Bizonto tukuyigiddeko bingi nnyo okusingira ddala amaka engeri gye bagakwata kapoyo ne Babi ekuleeta obujja bannange mutama mutunyiiza nnyo nnyo mweyagala ebiruma mweyagala ebitama mwe temulinda Valentine mweraga mapenzi buli lunaku olukya ewamwe ba Valentine Bobi tavuma Babi tebayombako yadde tamuvumako yadde ffe mututamye muyombeko nammwe wakiri mulwane mwerangererangire mwenna muli awo temulwanako yadde naye kati Bobi kyogamba Babi takunyiizangako kati lwaki tomukuba n'olaga obusajja omukazi ajja kukumanyiira Bobi bw'otaamukubemu omukazi ajja kukumanyiira bw'otaamukubemu omukazi ajja kukumanyiira bw'otaamukubemu ffe tukubuulidde tuli basajja banno beera nga jjajja Zonto tazanyisa bakazi yatema n'omupeera gwe gwakubisa abakazi oba embooko tozirina tugambe tuzireete ssebo tulina n'omukugu ayinza okutendeka okukuba kibooko mutabazi waali nnyo oba akulemye okukuba yiga okwabule naawe tufuneko ku mawulire ti Bobi akwabudde Juliana oba Bobi akwabudde Lwema Namakula oba Tony Nyanjula wakiri Bobi yendako naffe tusanyukeko nti Bobi Wine waffe leero yayenzeeko nga ffe oli musajja ki atayendako yadde beera nga Giribaati baali baseka bukenya egwe oli awo owoza situlago baba gayinza otundaayo lw'omushana apositinga nga Bobi Wine akubye guli ng'akubye Babi lw'omushana yasooka okuteekayo positi lw'omushana si ensonga naye ze manyi asobola opositinga atusooka ffenna jeno apositinga so unakubye ekirabo kye twategekeddeyo Bobi ekirabo kyaffe ekirabo amakula ffe nga banyu Bizonto twagala okutegezebwa nga nti kino kyekirabo kye tutegekedde omwana wattu nga kya mirundi 2 olwa birthday ne Valentine bannyabo ne bassebo mmwe bali okutuuka ku Valentines Day ebirabo bibino byetuyonera Bobi bibino mubirabe kaffe musime akati ekirabo ekisookedde ddala kino ekirabo tukiwadde Kyagulanyi Ssentamu ng'ekirabo kyo ekya jangu kwateko wali ekyamazaalo jangu kwateko saidi wali jjajja Zonto kati kwatako wali kwateko wano kirabo kino tukireeta tetukakiddwa
happy birthday byetukuyigiddeko ate Valentine special kuno kono jjukirya mu lujjaalu nga mutakoona ayimiridde mu maaso go buli olwofulumanga bwoti mu nnyumba olabe emyaka gyana gye gino banyabo ne bassebo tugenda okutwala ekirabo kino owa mukulu Ssentamu Kyagulanyi Bobi Wine. Mwebale nnyo mwebale ddala ekisooka mwebale kutuba ku mazaalibwa g'emyaka 4 obulamu butandikira ku myaka 4 ze nkubuulira owoomerwa okamala obulamu ng'oli ku myaka 4 ne Bakampala bajja kwewuunya abaana abo buli muntu tomuwa ekirabo okusinziira bwakola ki bwafaanana ekirabo ekyokubiri toyogerako byala tosavuwaza togabe ekirabo ekira kino kimala wamma ensolo eriko n'omwana tubireeta okubikusimba toyongerako ekirabo kino toyongera amagabe ekyokubiri Kampala amazaalibwa geerako gatuuka batitawe nedda sebo tokatwa mandwa na mugugu katwe mugugu gwe guliwa naye Kampala kimala